kubera yo mwasuze mutya muri mutya mujebale koje mudusa kengano ze salina sif nange jindi ndi bulunji assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kakati rema namakula yachayisa abantu okuchala era kati bakutia noku wasaba mu bakutira dala olwengeri rema ne Dr. Hamza jeba TTV amu ne jeba kula mu okuchala kwabwe nengeri jeba sasanya mu ensimbi avubuka banji kati bati okuchala noku wasa kakati no waliwo abamu kubageze masu noku banga okubatochi mu teka teka ya rema eyo kuwasa I mean ya Dr. Hamza kuwasa rema engeri jeba chikula mu aganti abavubuka banji nye sanji zino bati ano okuchala obuchazi ewabwe wabachala bebazala oba ewabwe abachala je babazala bati okuchala yo nga baloza nti bayina okutwala enkuyanja n'enkuyanja n'enkuyanja y'ebintu n'amamotoka n'amamotoka ag'ebintu so nga ate okuvedda nedda si bwe kyali mukimanyi bulungi nnyo nti omukolo gw'okukyala okuva gye bwava paka n'okutusuna ku lwaliro si gwe mukulu ogutwalibwako ebintu ebingi ebintu ebingi bibisimbalayini abamu baleta mamotoka na motoka okukyala si bwe kwabanga okukyala kwabanga kw'abantu abatono ennyo oluusi basatu oba bana abajja okukyala ewasenga oba ewabazadde b'omukyala okubalaba n'okubeetegeeza babanya nti ono ye gundi ne gundi beba tuto omwana waffe ono kugamba okulabagana kye bayitanga okukyala ne bamanya nti kakati baba bamaze okukyala then ne bategeka omukolo ogw'okwanjula abasinga kwe bakuŋŋaanira enkuyanja n'enkuyanja y'abantu kakati bano mu kukyala bagende bantu bagenze babyonona abantu okukyala kati linga mbaga actually abamu bakyala na bukyazi nga tasuubira na kukola mukolo era olulyamwaga nti kasamala okukyala ebyomukolo tombuulira kasita mukyala nga bajjako abakoze ki bamumpadde kakati bagamba nti okuva Rema we yakyaza Dr. Hamza ne basombola mamotoka n'amamotoka g'ebintu ne bakola ebintu eby'enjawulo mutuufu okukyala kutiisiza nnyo abantu bagamba ffe tulikyala ye kakati tunakyala tunatwala ki kakati ebintu ebyo byatiisa nnyo abantu era n'okutuusa olunaku olwaleero abavubuka bangi bati okukyala mbazadde b'abaana olw'ekyo nga tebana byakutwala abawala bangi bati okukyaza abalenzi baabwe olw'okuba nti tebalina bye basuubira bagenda kuleetebwa mu maka g'abakadde baabwe so nga ate omukolo gw'okukyala si bwe gwali n'okutuusa olunaku olwaleero si bwe gulina okuba naye okuva Dr. Hamza we yakiraga mu lwatu ne Rema nti banaye okukyala kulina kuba kuti era oli kasoogera kukyala abasuubira bintu kakati ekintu kino tekirina kubanga kitutwala kubanga kye tulina okujjukira abavubuka abali eyo kwosa n'abawala nti tetwenkanankana Dr. Hamza ne Rema balina eddala kwe bali Daddy Andre ne Nina Rose nabo balina eddala kwe bali kwosa n'abala bagenda mu maaso n'okubanga bakola okukyala okw'enjawulo ne bakuteeka ku leve endala balina eddala kwe bali nawe oyina ly'oliko tobuuka ddala lya muntu kutuuka ku ly'otalina oba ku ly'otasobola kulinnyako ojja kunaanuka okugulu oba oyulike oba ogwe linnya w'osobola okutuuka omumpi wakoma waakwata wadde n'omuwanvu takola ki tasukkawo kakati kwata mulevo gy'oyina mwekwanekwanye yogera n'omukyala wo yogera ne girlfriend wo mugambe butuufu nyimiridde bwenti njagala kukyalako wammwe ensonga nkulu nnyo ate abamu bagibusa amaaso n'ayagala okole omukolo gw'okwanjula lumu naye omukolo gw'okukyala mukulu nnyo nga bw'okiwulira nti musooke mukyale babeetegereze mwogerezeganye wano oluusi waba n'okwogerezeganya nti bannaye mukolo gw'okwanjula gukufaana ne bwe guti ne bwe guti oba tukole bwe tuti ne bwe tuti anti mujja kukola bwe muti ne bwe muti kati awo omukolo ogwo y'ensonga laki gwakulemberanga ogwaki ogw'okwanjula era n'okutuusa olwaleero abamu bagikola ne gambye nti kati abamu gye bakolera ddala n'akyala bukyazi ekyo n'akita ebyokwanjula takola ki tabyogerako so akati tumanye embeera gye tulimu oba oyina 50,000 kozesa ago genda okyale waabwe wa mukyalawo then teekateeka okwanjula mu mpolampola oba oyina akakadde kamu k'oba okozesa kyonna ky'oyina oba oyina ezisinga wezikozese tewali agaana okukozesa sente ze gw'omanyi ekyo zikozesa naye temuteekawo mbeera yakulemesa ate balala kukola ki olw'okuba nti bo tebaweesa balala bye bakola so embeera eyo lwaki Rema n'amakula ne Dr. Hamza batunuliddwa nnyo okubanga ate mpozi baayonoona ekigambo kukyala
Atenda ni batisa na abantu baji nyo kwa njula kusate mpozi nukole mikolo. Nga gafe tugenda kukula chibu che batakoze kule chicho tugenda kukula chavali.